ekiseera kituuse eky'okusinza oyo eyateekateeka ensi we yanzisa. N'olwekyo kanjalirire njolekere eri omutonzi nannyini byonna era nteekateeka mu nsi ye, era ddala w'amaanyi, wa buyinza, wa kitiibwa era ddala wa muwendo. Kubanga ye yateekateeka nze ensi kwendi ne bye ndiko nabyo byonna agulumizibwenga nnyo nnyo. Ayi Katonda atenderezebwenga, aweebwenga ekitiibwa, amawanga gonna gamusinze n'ebitonde byonna bimusinze nga bisinziira mu butonde mwe yabitondera. Kubanga bwe kyali olubereberye ddala ddala bw'atyo bwe yagereka kibe, na kaakano n'emirembe gy'abalijja baddawo bonna ddala ddala nga weewaawo. Mukama wange neeyanjula gy'oli, nze omutonde wo gwe watonda n'ossa ku nsi yo kuno. Ndeese omwoyo n'omubiri gwange okusinza, okugulumiza n'okutendereza mu kiseera kino eky'ettuntu. Siima nzigulirwewo emiryango gyonna egy'obutonzi bwo. Eddoboozi lyange lituuke butereevu w'oli nga teriwuguddwa era nga terisikattidde. Osiime Ayi Katonda, onnyanukuze okusaasira kwo ddala nga weewaawo. Nkwegayiridde Ayi Katonda, njawukanya n'emyoyo gyonna emibi, amaanyi amabi, enkola embi, endowooza embi, entegeera embi, enneeyisa embi, enteekateeka zonna ez'obubi na buli kyonna ekitagwanidde Ayi Katonda kijje mu nze ne wendi. Twala wala na wala osaanyizeewo eyo. Onzisize emyoyo gyo egyo emirungi, egyo emiruŋŋamu, emirongoofu, emyerufu, emyesimbu, egy'amazima, emikkiriza, emisinza, emigulumiza, emitendereza, eminyiikivu, emijjumbize mu kukola n'okutuukiriza Ayi Katonda by'oyagala. Olwo nno nnuŋŋamirenga mu bwakatonda bwo emirembe n'emirembe ddala nga weewaawo. Kubanga ntegedde ne nzikiriza bye ndabye mu nsi yo, mu lubaale ne mu ggulu, tewali na kimu kisinzibwa ku ggwe Katonda omu obuyinza. Tewali kigulumizibwa ku ggwe Katonda omu obuyinza. Tewali kitenderezebwa okuggyako ggwe Ayi Katonda omu ow'obuyinza, ow'ekitiibwa, ow'omuwendo ddala nga weewaawo. Nannyini buyinza Katonda omu nkuvuunamidde mu maaso go Ayi Katonda. Wulira Katonda wange okusinza kwange n'okwegayirira kwange. Nzikiriza nnyo nnyo nga wantonda n'onssa mu nsi yo. Onzijukiranga mu kiseera eky'okunzijulula omwoyo gwange mu bw'omubiri. Olwo okugereka kwo kutuukirire nga bwe wagereka. Kubanga amaanyi n'obuyinza byonna bibyo emirembe n'emirembe ddala nga weewaawo. Gwe yatonda n'ogera n'oteekateeka byonna, oli omu wekka mu bwakatonda bwo. Nnaakusinzanga bulijjo Ayi Katonda, nnaakugulumizanga, nnaakuwanga ekitiibwa, kubanga ggwe Katonda wa byonna omulungi, okuviira ddala olubereberye n'okutuusiza ddala emirembe n'emirembe ddala nga weewaawo. Nkutendereza ggwe omuteesiteesi wa byonna. Oli w'amaanyi, oli wa buyinza, oli wa kitiibwa, oli wa muwendo. Ayi Katonda, oli w'amaanyi, oli wa buyinza, oli wa kitiibwa, oli wa muwendo. Ayi Katonda, oli w'amaanyi, oli wa buyinza, oli wa kitiibwa, oli wa muwendo, omutonzi w'eggulu n'ensi ddala nga weewaawo.
nannyini bitonde neetengerera ku maviivi gange nga nzikiriza nti ggwe Katonda wa byonna eyateekateeka, neetengerera ku maviivi gange nga nzikiriza nti ggwe Katonda omusukkulumu asingiridde ku byonna bye watonda n'oteekateeka nga bwe wayagala. Mukama wange, ggwe olw'obusukkulumu bwo nkwebaza okumpisa mu budde bwonna obw'enkya n'ontuusa mu bwettuntu lino ng'ompadde obulamu ongabiridde onkuumye nga ndi mulamu mu nsi era nga ndi mukkiriza gy'oli. Nkwegayiridde onseeko obukuumi bwo ogende okuzibya obudde nga ndi mulamu ku nsi yo era nga ndi mukkiriza gy'oli. Olwo nno kubanga obuyinza ku bulamu bwange nzikiriza nga bubwo emirembe n'emirembe n'emirembe ddala nga weewaawo. Ayi Katonda ow'ekitiibwa, ow'obuyinza, omugabirizi, ngabirirwenga n'emikono gyo egyo egy'ekisa. Ntabagane n'obutonzi bwo mu nsi muno, obuli mu bulabika n'obuli mu butalabika. Nnuŋŋamirenga mu bwakatonda bwo emirembe n'emirembe n'emirembe ddala nga weewaawo. Kubanga oli w'amaanyi, oli wa buyinza, oli wa kitiibwa, oli wa muwendo. Ayi Katonda, oli w'amaanyi, oli wa buyinza, oli wa kitiibwa, oli wa muwendo. Ayi Katonda, oli w'amaanyi, oli wa buyinza, oli wa kitiibwa, oli wa muwendo, gw'omutonzi w'eggulu n'ensi ddala nga weewaawo.